waliwo ebigambo bibiri. Ekisooka is survival. Survive. Kiyitete mu Luganda. Okubaawo. Okubaawo. Ekyokubiri is to exist. N'okubeerawo. To exist. Kati wano bajjajjaffe abaatusooka. Kyewala abaateeka mu gurupu ssatu. There is Muganda, wawu. Ganda gere. Nakabara. Ganda gere. Nakabara. Nti Muganda ayasooka singa yatemula Omuganda ayajja leita. Ebigere. Kiwanda singa taliiwo. Because toli sure ani jajjawo. Nga Lutamaguzi. Rutamaguzi linya ya Ruchiga. So toli sure ani jajjawo. Oba geregere. Oba wawu. Oba nakabara. Now, so abajja geregere, those who came later, bali bakola omusinge okuruka. Actually, for information katono nnyo, ni Ssaabasajja Kabaka waffe, si Kabaka wa Baganda. Ssaabasajja Kabaka wa Bu Buganda. Yes, Fenna, Rwomushana. Yes, that's why Chovola woina Omuganda, the last one, nakabara. Now, but the most important, into oria ya soka, ya yaniliza, ya jaleita. Yes. Moino kuruka, moino kugomborora. Right? Now. Urudo kugomborora. No okubiri, na yaniliza, the last one. Now, the last one, asemba yo, is for economics. Right. Urudo mkuruchiwana. Asemba yo, ufuko Omuganda, because oina investment one. Chovola ba na wamu ba ingira muri chiko, parliament. Now kati mukuru Museveni, ye nena la historic mission, ali ku existence. Bo mujiro uvi gwe o mumala wo, because in historia ba jajaje ba mumala wo. Now kati go wano jana okanga na inge bugambo byokozesa. Threaten his existence. Atenga azimge je for his existence. Na kuletera zi drones. Because go olimi bya kusaga on survival. Iye. On your survival, for you are looking at the stomach. Lero na aliachi. No formula ebigambo. Na inge bigambo byokozesa. They threaten the existence of another party. Ali amuri. Mwebale nyo. Makolo kavuma gambie. Zake Musajja Muzira. Honorable Ntamaguzi Musajja. Tokiriza kutisi watisi wababi wataka. Mwebale nyo. Ebilo ziwe uudem programenu biya. Wantunga